nga bulijjo Wasswa era ye yasigalawo nga nampawengwa ku nsonga eno. Ku makya kyasalibwawo Damulira ne Wasswa balekere Katumba entwala yaabwe yonna, bo beeyongera okulinnyalinnya nga tebeetisse buzito bwonna, balabe oba nga kyali kisoboka okutuuka ku ntikko y'olusozi olwo. Damulira ne Wasswa bafunvirira ddala okutuusa olutalo lwe balulinnyako olusozi ne balutuuka ku ntikko. Naye nno basajja battu essanyu lye baalina olw'okutuuka ku ntikko teryabeerera. Anti mu kifo ky'okulengera ebyalo eri mu maaso nga bwe baali basuubidde, beeyongera kulengera lwatata lw'ensozi ez'omuzira endala. Damulira mu kiseera ekyo eyali yenna aweevuuma, kino kyamumalamu nnyo amaanyi era n'agwa wansi ku maviivi ge n'ayagala okutulika akaabe. Oluvannyuma ng'agenda addamu amaanyi mpola mpola, yeekubagiza n'ekyokuba nti yali asobodde okuwalampa n'awangula olumu ku nsozi ezisingira ddala obugulumivu mu nsi yonna. Amangu ago olusozi olwo yasalawo okulutuuma erinnya lya kitaawe erya Samwiri. Damulira yamala ekiseera ekiwerako nga kyatangaaliridde olw'endabika ey'amatendo ey'ensozi ziri ez'omuzira ezaali zimwebunguludde. Mpola mpola yatandika okuddamu endasi olw'okwongera okusuubira nti singa beewaayo ne basobola okuwaguza okuva mu nsozi ezo, baali bajja kutuuka ku byalo by'omu buvanjuba bwa Congo.